Ngebule naku munana tutuke kumoleso gwebio ulimi n'obulunzo gwa Harvest Man Expo. Ogugendo kubera mukisawe Nambole. Okufange naku somwezi kumina mkago kutuka anga kumina mnano omwezi guno. Abavu jiri omoleso. Basi nkanyo kubako wibatangaza. Kwebi abantu wibali no kusubiro kulaba no kuyigayo. Ensinka nene bade kutewe cha Vision Group wa industrial area mkampala. Ngolu chiko. Lupande lukubilizu wa kulida Vision Group. Robert Kamshenga. Abamu kubano. Kwekuli abechitewe cha Budach Mugwanga. Ministry ya bio ulimi nebio bulunzo. Ekitongole kya URA, Company Engineering Solutions Uganda Limited, Davis and Shatliff, Bank ya DFCU, n'abalala. Omwogezi w'ekitongole kya URA, Vincent Seboma, yeebazizza Vision Group olw'enteekateeka eno. Gy'agambye nti eyambye nnyo ekitongole okumakuma abalimi n'abalunzi, naddala okubasomesa ku misolo. Ebimu ku bintu ebisinga ebiva ebweru byonna tekuli musolo. Naye ate kiba kirungi obimanye. So tusubira nti okubeera mu expo ne Nambole kigenda tuwa omukisa okusomesa bannayuganda ebintu ebiteekeddwa mu ttuliba ebyo byonna ebikozesebwa mu bulimi n'obulunzi ebitasasula musolo bye biruwa. Finger Engineering Solutions batumanyidde nnyo mu kuba nti tutuusa ku balimi baffe ebikozesebwa naddala mu tractors nga Massey Ferguson, nga Dewsifer, nga Tafe. N'enkumbi n'ebintu ebirala bingi nnyo. Mu mwoleso guno twagala nnyo tuteeke essira okutandikira ddala ku mulimi asookerwako okutuukira ddala ku mulimi asembayo waggulu mu Uganda. Ye Joseph Atbiarhanga okuva ku kitebe kya Budachi ategeezezza nga bwe bali abasanyufu okuba ekitundu ku mwoleso guno era nti kampuni ziwerera ddala 15 okuva mu Budachi baakubangula abalimi n'abalunzi Nambole. Zizze some of them for their first time specifically okwetaba mu expeno egenda kubeerawo ennaku z'omwezi 16 mpaka 18 ogwa February. Ate zino companies ziva mu zikola mirimu gya njawulo ezimu ziri mu nte, endala ziri mu nkoko, endala ziri mu nsigo ez'omulembe nungi, endala zitunda machinale. Ye ni ya Duncan Chienje nga yakiikidde company ya Davis and Shatliff abatunda ebikozesebwa mu kufukirira ategeeza nti ebyuma omulimi yenna bye yeetaaga ku nnimiro ye bakubireeta e Nambole babisomesa abalimi. Tugenda kuba tubaleetera zi machine ze twabaleetera luli lwakubira luno. Tugenda kuba twongerako ebintu ebirala bimutaalaba teknolojiya owamanyiko okusinziira ku gwe twaleeta luli. Ye Pius Kasaija Wakabe nga ye muwandiisi w'enkalakkalira ministry y'ebyobulimi ategeeza nti nga ministry basanyufu olw'omwoleso gwa Harvest Money naddala okusitula ebyobulimi mu ggwanga. Kigenda tuyambako nnyo ddala okwongera okutereeza mu nkola yaffe y'okukyusa ebyobulimi okuva from being subsistence okubeera nga egenze mu commercial. Eno expo egenda tuyambako okulaga abalimi mu nsi yonna nti waliwo modo esobola okukozesebwa eyamba okubeera nti mufuna inputs ennungi, eyamba okubeera nti mufuna affordable credit, sente z'okwewola mu banka, insurance n'okubeera nga obutale gye buli. Ate Robert Kamshenga yeebazizza abavujjiridde omwoleso guno bagambye nti bagusobozesezza okumeerawo. I would like first of all to thank our sponsors, because first of all, by giving us money you make it possible. So I am really pleased that all of you, we have this very strong partnership. Agasse konti omwaka oguwedde abantu abasukka mu 1214 be beetaba mu mwoleso guno era nga basuubira okusingawo ennyo omwaka guno. We had 14,000 people walking through the gates and we were testing. Now I would like to imagine that, anyway, let me not but there could be more than 14,000. Bwati akubiriza abantu okukomya okwekwasa bajje mu mwoleso guno basisinkane abantu abatuufu kubanga ebitongole ne kampuni zikwatibwako zonna zaakubeerayo okwanukula ebibuuzo omuntu yenna by'anaaba nabyo. Bulijjo mujja wano kubukedde ku TV ne muwoza tusaba gavumenti etuyambe, gavumenti yino tugirese ejja kubeerayo e Nambole mu mwoleso byonna. Manyi PS waliwo abamanja bambuuza muzeeyi yatusuubiza enkumbi zaffe ziriwa, waliwo ababuuza ebikola biriwa, kati mulekerawo okuntawaanya. Gavumenti ejja kubeerayo mujje mubabuuze. Abalala abambuuza
muzeyi ebyo kufukirira gwe okolotya abadde bisibaba no tukujukiza ntwez nawe lera sawe mu eyo kumachange emiryango jiguddwa we nambole erango kuyingira kwa nusu omutwalo gumu gwoka n'omutwalo gumu buli musomo omuntu gwanaetabamu kati weekend wefirizeyo emitwalo ebiri kipaza bia nya oba notokola nviri oba notogenda mu betting olwo ojje nambole oyigire ebintu byonna byoteekeddwa okukola Adrian Bwane Kabale yakusakidde kulire lino Kulaukede TV.